Webalo kubera ngate oche kumide kumukutu maulire ganaku era ukanyumero kafe kano akalala kitalo nyo kitalo dala macha gale hero nabagambie ko kabenji akagudeo akatute obulamu bwa member wa parliament omu onono ala ingane kibina echa NRM ekikulirwa omumpembe Yoweri Kaguta Tibahaburwa nga ye mwami gwe bayita Okabe Patrick. Onono akabenje kano yakafiriddemu ate enne mukyala we. Nina mawulire agenna ku ate gengenda okubeera nga mbawa bagambe nti amawulire gano lubadde okugwa mu matu g'omukyala oba maama wa Patrick Okabe wetuogerera naye awerekedde mutabani we era ne mama wa Patrick Okabe afudde mukadde kano kennyini nga wakayitawo ebbanga tono nnyo nga yakafuna amawulire nti mutabani we yafiiridde mu kabenje ne mukyala we naye bambi afudde. Kitalo nnyo, kitalo ddala era famire tweyongera okubeera nga tugigumya ndi Mukama Katonda oyo agaba era munnange yajjawo waba bwatyo bwayagadde kibe. Tetuyina kyakkola okugyako okubeera nga tugumya abantu beeyo MP Patrick gy'abadde akulembera nti Katonda oyo yabawa era munnange yatutte ekyo kye yali yabakwa yabawa oba omuntu we amututte. Maama, omwoyo gwe Katonda aguwe ekiwummulo eky'emirembe ate kugattako ono gwa Patrick ne mukyala we abaana ne famire tuyongera okubagumya nti buli ekibaawo kibaawo nga Katonda nteekateeka ye. Gegona amawulire agaliwo ate ku ludda olwo agennaku ate bwe tuddako eri abannakiboga olwaleero mwe mulidde empanga anti okulembeze bw'ekibiina kya National Unity Platform gye bwolekedde enkya y'olwaleero okubeera ng'ate butereevu bugenda bujaganye wamu nabo pate yaabwe eggalawo omwaka ebiruubirirwa bibadde bingi nnyo ebigendererwa bibadde bingi mwaka guno ebyakivingiddwa byakivingiddwa n'ebyo ebiganye wewaawo Katonda omwaka ogujja abayamba ate mubirenga mubituukako wabula ng'ekibiina kya National Unity Platform kifunye ebirungi bingi nnyo omwaka guno n'olwekyo eyo nayo embeera eri ekiboga bwetyo yo bweri. Ate nga y'omukulu Sheriff Buterevu yeyavuddeyo n'agamba nti omwana we addako agenda kubeera ng'atumibwa erinnya lya Kyagulanyi Mbappe. Bobi Wine teyakomyoko bwatyo Buterevu n'amugamba nti omwana oyo yajja okubeera ng'ate amuwerera mpaka ku university. Ebyo nno ebigambo ebyo byavudde ate mu nkambi ya National Unity Platform era ng'abalabe katambi ako ak'omwana Buterevu Subi nga ate ali ne taata we Bobi Wine nammwe mwabirabyeko. Gegona mawulire gejagadde okubeera ng'ate mbawa mukadde kano tugenda kubeera tucommunicatinga embeera yonna nga bwegenda okutambula newankubadde waliwo abantu aba alayinga ne nakyemalira okufa kuba kufa naddala abantu abo nga tebalina kye batadde ku bulamu bwaffe nabo oboolyawo balumirirwa oba batunuulira embeera eriwo naye nga tebaba olumu tebalina kyakkola. Patrick Okabe tetumuyinaako mu byafaayo ennyo ekiri awo ng'omuntu ate abadde akonda emingi ebyaffe newankubadde abadde mu kibiina ekyo ekiri mu kutulugunya n'okutirimbula Abannayuganda naye ekyo tekitujjaako kiri nti Munnayuganda munnaffe era nga tulina okubeera nga tukimanya nti munno mukabi ye munno ddala n'olwekyo kitalo nnyo ku ludda olwo era Omukama Katonda yeyongere okubeera nga bagumya. Ebyo nno nga mbitadde ku mabbali kambawekoko katono kuguli erigenda okubawa erikwatagana ne HM oba gwe bayita Brother Deodati ng'ono nno yabadde akulira munnange Smack ekiwandiiko namutayika kifulumye olunaku olwaleero
nga kino kimulaga butelevu bwalina okubeera nga alekulira emirimu gino ate giwebwe abantu abajja batandikirawo. Bino nno byaddirira omwami ono okubeera nti yavaayo n'ateeka embeera enkakali ku mutabani waffe Kampala, mutabani wa Bobi Wine, embeera eyo n'okumugobanga kwotadde okudde waka ku bintu ebitali bituufu, nga kyali kigambibwa nti omwana ono yagenda n'ebiragalalagala ebyali biteeberezebwa okubenjaga. Embeera yo bwete bwe yatambula paka ebintu ebyo Bobi Wine bwe yavaayo mu lwatu n'agenda n'abaatulira mu meeting yaabwe gye tuyita PTA meeting, n'amwatulira lunywe n'amugamba nti bw'aba omwana wange namuleeta wano namuleeta nina ebiruubirirwa n'ebigendererwa nti omwana alina okubeera ng'ayitako mu mukululo gw'ekikatuli ki, kubanga ye kuva buto yali naye yeegomba okubeera ng'ayitako mu masomero agafaananako ng'eryo. Ebintu ebyo nno byaliwo ebbanga kati tuli kulungudde emyezi nga 10 beddu, abantu nga boogera bingi nnyo ku mwami ono, oboolyawo n'ebyafaayo ebimu bye tumujjukirako nti yandibanga yayimirirawo mu kifo ekyo kyalimu olw'obu gavumenti eno eriko, era nga bye bimu ku ebyo ebyaleetera Bobi Wine okumulumba butereevu. N'amugamba nti nno omwana wange mujjeemu ebintu bino, bwe kuba nga nina embeera gye neetabamu ey'obufuzi oba ey'okukulembera eggwanga, omwana wange talina kubeera ng'ate abiyingiramu, kuba tujjukira mu periodi eyo yennyininnyini Kampala yali alina depression ey'enjawulo, naddala bwe baamugambira butereevu okudda ewaka embeera bwetyo bwe yali ku ludda olwo ne bitabukira ddala. Bwe twogerera ekiwandiiko namutayika kifulumye era omwami ono agenda kubeera nga butereevu ebiwandiiko oba empapula n'emirimu gy'abadde akola ku ssomero eryo agikomya omwaka guno ate administration eweebwe abantu abajja. Njagala mujjukire nti essomero lino liri mu ba Brothers of Christian Instruction, nga bano nno be batwala amasomero agamu aga primary nga Mugwanya ne Savio n'amalala era agali mu Tulube eryo na miryango n'ebirala be bagatwala. Noolwekyo tugenda kubeera nga tukugamba nti gwe abadde ayinayo omwana nga obadde omanyi nti Brother Deodati yabadde nga akulemberayo, kimanye okuva n'olwaleero ekiwandiiko ky'olabaawo kifulumye era ng'agenda kubeera nga alekulira emirimu abeere ng'ate agenda mu kifo ekirala oboolyawo awummule. Byonna tujja batubikubuulira, tetujja kweyongerayo nnyo n'omwami oyo. Mwenna abatulaba okuva mu mawanga ag'enjawulo abali e Jordan, Bahrain, Dammam, Turkey, abali mu ggwanga erya UK, abali mu America, abali wane Kenya, abali wane Rwanda, nammwe abayongera okubeera ng'ate mutulaba okuva mu ggwanga erya Uganda, mwebale nnyo, mwebalire ddala obutajjangaoko, era omukama we mujja munnange abongererewo ebirungi lufukunya, era n'akadde kammwe mwebale nnyo okubeera ng'ate mutumbuula omukutu. Mbeere bulungi, tuddingane mu video eddako, mweraba.